Ogambo cha. Banenga wala bane bya kutukako. Binji byo bicha frustrating. Sibitegera na enja bitegera bifu. Omuntu ayinza okwebuza who is bigi yavawa ayingira ati endongo. Nina interest mu ndongo njagala kyusa music industry ye Uganda. Nafe tukoleko zi amis. Kirabanga ekirooto naye it's all about being organized and thinking big. So nze njagala endongo ebeere ku level eya waggulu nga kye mwali mulabye okuyita tukavaawo kyali kyanjawulo. Yes. Omuntu ayinza okwebuuza amannya ga gaddala gwani? Amannya gange agaddala nze mutakuwa maya tebankuba. Okay. Tulabe ku coincidence eyagwawo ku cricket obo kino kyajja kitya ekyokuba nti bino byonna ebyatuukawo byonna byonna byajja bitya ebyatuukawo byonna kyali nashokalamiti nti enkuba omuyaga gwajja mungi nekusuula stage ne carpet negwa naye ekirungi kya byonna teyatta muntu yakosaako abantu bonna abaali ku stage ate nga ne kati babajjanjabye bali bulungi era bajja kuba bulungi. Egundi eno ejja etya? Stage okutuuka okugwa koze abantu abamu bavaene buli omu nayogera endowooza ye mbu simanya ddogo simanya biki biki. Bannange saagala bannayuganda mumayire nti ate ddogo nti ate ki enkuba buli omu yagiraba enkuba yatonya Uganda yonna kati enkuba eyalimu omuyaga wadde yatonya akaseera katono nnyo kasula stage yaffe omukolo gwonna nga gwonoonese. Abiga ensonga zino zakusangawa ezokuba nti stage zansanga nali ntudde mu tenti nagenda okulaba nga tenti nga stage ekudde nenkaaba nnyo nenvaako sajjukira na ngeri gye navaamu awo mu tenti okutuuka mu ddwaliro. Wafiringa otya kino kyakulaga ki? Kyampisa bubi nnyo naye kyampa obuvumu nti omuntu newa okukona bw'oti akagere kamala nekakola ki nekawona nekampa n'obuvumu nga nze omukyala nti si basajja bokka bwe basobola ebizibu ebinene naye nange omukyala abakyala twekkiririzaamu nsobola okumanaginga ekizibu eky'amaanyi ekiri worth billions of money nengamba kankyambale ngume nwanye makazi nsibe ekifundwa kyange kiwato nyimuke tulange ennaku z'omwezi tuddemu show yaffe ate singewo okonye wali aba service providers bwali otadde ku board kwe kuli ne ba vendors kozi bavudde abamu ne bagamba nti bigi yeefuddeko nga yeyekayeka ensonga zino osuubira kihandolinga otya amabanja toli mabanja oba ndi mabanja mangi bonna bo tubafuddeko just ntusoose kukwataganya kuwuliza ku nsi bugini ali atya beni yetugamba ki nga 24 mbyo byetusookeddeko ne bavena tubafuddeko banaos osuubira kwasa baani boyagala kati nga bavenda bafa benyini abatonda ebyokulya tebajja kudda mu kusasula balina okujja bayingire weereere batonde ebyokulya byabwe n'abalina tiketi abanayuganda mbakubiriomunaaga tiketi zammwe muzikuume abaali bafunye wristbands ezo mujje nazo muyingire tetujja kuddamu kukola ki basasuza bisale. Gwe ng'omukyala akasente ke wali otaddemu osuubira kazzi otya? Akasente ako nsuubira kazzi nga abanayuganda bampaka. Omuyimbi Dr. Jose Chameleone ali mu mbeera ki? Omuyimbi waffe ali bitsi kubanga ekyatuukawo tekimutuukangako mu myaka gy'abadde mu industry eyo. Eyo mpologoma ya Uganda ye bendera ya Uganda gye tulina nti omwami oyo kyamusukkako naye naye obuvumu bwa Joseph yankubira essimu n'angamba nti bigi ndi kujjaawo tukubyaganyemu ebirowoozo eitha sho tugyongerayo oba tuyiye amagezi amaala era wendishuwa kati ninza nokuba mu studio zeeyo ng'atandise okuyimba. Ekivvulu kiri confirmed this time around? Kiri confirmed and sealed era ajja kwogerako na mweri eggwanga twali tuli awo nga tuli ku mitimbagano tugenda olaba omukulu Gravity omutujju ng'ataddeyo posta egamba nti Katonda akola. Bigi such a statement yakulekawa? Gravity mwewuunya wayogera bw'atyo
bango mtu tuchaliwa nize mbidi sina ubibu naliko zeko gravity chena kunyo mti gravity asolo kukira wate kumpeo kumitimba gano na ye mkubi romu langa tuwa bai no buzivu bonane kamili yoni alindenga habili mwenye wede entalo za wezi college ziengile mkumanga zino sente za big event si kamilioni ye kamilioni ya sasu ngomu yimbi ayimbe katitulinga fotu mupangisiza katukole romulimu kwa fatenga kwa chili katugravita ino kutandike mpana nazi nga habili mwenye ila mwame gravita omutu juche mkisaba habili mwenye wekwa damu pinge kamilioni damu mwana gane talo zamu na yenga big events olitu filiza kubanga sale za tutesemu mpitilifu mnyo dala kati ya kusaba. After all these coincidences, kino chakule kagunga bigi chanzi ze mawege minundi nga lukumi ngatu chine chokuba nti ni mbira ya kutuseko osubiro kubanga odamu kupro like okubera promoter oboge na chikumia wano kwengo mchana tetugenda kuma etizibwe chikubera kote chitegeza nti nobulamu kuma nobulamu webugaga tujia kubanga tusanguza nga tulanga show ya fedako nagwanga mjezi ekozechi ewede.